إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أبرغ الويتي وأن بنيز الويتي وأن نبات وليزا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما تغنو بإذن الله تبارك وتعالى ما تغا جتيبوا أتيرا غتين سو جتيبوا الله سبحانه وتعالى غكريزه okufajituli byonna bitugenda okoleramu ate nabwe rutuna ko rulambalonna Allah kirize tabaraka wa taala atatusonyiwe bytunabanga tusobya era byetusobezza okuva twazo kuse so ekitibwa Allah subhanahu wa ta'ala tusonyiwa amazambi gaffe amatono n'amanene atatu okumwenezanga ebbanga lyonna atutenga tuli basiramu abamwawula olwawula olutufu ddala olugoberera omubaka sallallahu alaihi wasallam. Naam, olwalo olunaku mututegera bulungi nnyo biidhini tabaraka ta'ala lwa hal yawmuka islamiyun abaffe olunaku lw'isiramu wa barakallahu fiikum wa jazakumullahu khairan. Twegomba nnyo era twagala ennaku zaffe zibeere ensiramu zonna okuva lwe twategera ensonga eno. Tusaba ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala ennaku zaffe ze tusigazzayo kumusinkana zibeere ensiramu biidhinihi tabaraka wa ta'ala. Tukimusabe nnyo kubanga tukyengera Allah akigaba bugabe nakyo bayagadde tabaraka wa ta'ala, era nga bayagala abaddu wangaale ennaku zaabwe zibeere nga nsiraamu biidhinillahi subhanahu wa ta'ala. Bannange tuli ku tahiyatu at-tashahhud biidhinillahi tabaraka wa ta'ala, era nga tuli ku dduwa ezisomebwa wakati wa tashahhudi ne okutola salamu biidhinillahi tabaraka wa ta'ala. Tuze tulabe edduwa ezitezangirizimu biidhinillahi tabaraka wa ta'ala. Edduwa zo nyingi mulimu n'empanvu ddala zetutajja kusobola kulaba olwa obwanvu bwazo nga zijja kuziwala okubeera nga tuzikwata biidhinillahi tabaraka wa ta'ala. Naye kale tuyinza okuziyitamu just kutegera kugezi nti weeziri era nazo tuzikozesa oba n'okujjamu muzo ezimu ng'ebigambo ebigonvugonvu eziyinza okubeera nga tukozesa biidhinillahi tabaraka wa ta'ala. Naye okuva twatandika masha Allah tuze tulaba edduwa ezezangiriza biidhinillahi tabaraka ta'ala, era nga mwazikwata mwazitegeera amakulu gaazo era muzikozesa. Nsobola ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala abongerere ddala okozesa edduwa ezo n'okuzaagala n'okuzitegeera amakulu gaazo ate n'okuzisaasaanya biidhinillahi tabaraka wa ta'ala. Kakati edduwa y'olwaleero gye tugenda okulaba biidhinillahi tabaraka ta'ala, tugenda edduwa tugenda okulaba gye tugamba bigambo bya dduwa naye nga biri mu dduwa emu naye tugenda kubijjamu bye tuba tukozesa era byetugenda okukwata olwaliro biidhinillahi tabaraka ta'ala. Lwaki? Kulwokubanga ebigambo mweri ebigambo twabikozesaako dda era ebigambo tubirina era twabikwata biidhinillahi tabaraka wa ta'ala. Edduwa negamba ti Allahumma inni a'udhu bika min al-ma'thami wal-maghrami. Allahumma inni a'udhu bika min al-ma'thami wal-maghrami. Jado tugenda okubeera nga tusoma inshallah tabaraka ta'ala. Ebigambo ebyo birina obujulizi obutuufu okuva ku mbaka sallallahu alaihi wasallam. Biri mu dduwa ennene gye twasooka okulaba efaananira ddala gye twasookera ddala okulaba gye twagamba nti edduwa eyo bantino bawulamu bagamba yeteekeddwa okusooka awo nga tumaze okusoma tashahudi, nga tumaze okusoma tahiyatu ne tashahudi n'okusadda omubaka sallallahu alaihi wasallam. Edduwa eyo gye tuzzaako awo ebigambo bino omwana wattu biri mu dduwa efaanagala ddala n'eyo. kubanga edduwa gye twasooka gye twagamba nti esooka egamba nti Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannama wa min adhabi al-qabri
ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال. يدوج تواسو كده دلو كده غتو كبر التحيات غتو كمال التشهد غتو كمال اكسدم بك صلى الله عليه وسلم تزاكو الدويو كتي الدويو دي مwe bigambo bino byenjagala tukozesa olwaleero byenjagala tuyiga olwaleero amakulu gaabyo biibyo ntabaraka taala olw'obukulu bwabyo egamba nti Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabri وأعوذ بك من فتنة المسيح الدجال وأعوذ بك من فتنة المحيا والممات اللهم إني أعوذ بك من المأثم والمغرم. ebigambo bino ebiri mu duweno era bye bigambo bye bimu kumpi bye biri mu duweri kyetwasooka okulaba gyensoose okusoma biidhinillahi tabaraka wataala kubanga twalaba nti allahumma inni audhu bika min adhabi lqabr ekyo twakiraba pozi ekitaliimu allahumma inni audhu bika min adhabi jahannam kyekitaliimu naye bisigadde byonna mwebiri allahumma inni audhu bika min adhabi lqabri mwekiri mu dduwa gyetwasookera ddala okulaba wa audhu bika min fitnati masihi dajjal mwekiri mu dduwa gyetwasooka okulaba gyembasomedde wa audhu bika min fitnati lmahya walmamat era nakyo mwekiri okujjako audhu bika min adhabi jahannam kyekitali muno naye kati kyenjagaddemu kale muno ti allahumma inni audhu bika min almathami walmaghrib era mujja kugisoma bwe mutyo ekyo kyokka kye mujja okusoma kubanga biri mwabisoma dda era kikkirizibwa mu dduwa okugjamu ebigambo n'obisabisa wadde nga togisomye yonna nga wadde dduwa ya qur'ani oba dduwa eri mu hadithi y'omubaka sallallahu alaihi wasallam wadde nga dduwa eri mu qur'ani yakitiibwa osobola mu aya okugjamu ebigambo by'edduwa yokka n'obikozesa biidhinillahi tabaraka wataala era ensonga eyo esubirwa kutwagira bakwema bigeri biidhinillah nti osobola bulungi nnyo mu dduwa n'ojjamu ebigambo byosobola okukozesa byosobola okubeera ngaokozesa biidhinillahi tabaraka wataala. kati ebigambo bino byonna kuba kati biri mu dduwa eri gye twasooka okulaba biidhinillah kyenjagaddemu edduwa eno ebigambo bino ebisembayo ebirungi ddala ebyokwekingiriza allah subhanahu wataala akonya ensonga zino bbiri allahumma inni أعوذ بك من المأثم والمغرم. تقرأ كبرغاندا اللهم إني أعوذ بك من المأثم والمغرم بإذن الله تبارك وتعالى. ومبكى صلى الله عليه وسلم يبي كينجرزان غنيو إيرانغا يوغمان غنيري الله سبحانه وتعالى أموني مبيري زبيري amuwonye ebintu ebyo bibi bya mirundi ebiri al-ma'tham wal-maghrami ngabe tugenda okubiraba insha Allah tabaraka wa ta'ala. Bigambo bitegeeza ati wa barakallahu fikum jazakumullahu khairan. kakati Allahumma inni a'udhu bika min al-ma'thami ma'tham kitegeeza ebibi ebyonoono amazambi. kati osaba Allah azza wa jalla akuwonya amazambi akuwonya ebyonoono akuwonya okujeema oleme kubiyingiramu. اللهم إني أعوذ بك من المأثم والمغرم أي الله عز وجل انكسر ومبوني ebyonono kusaba wamponya amazambi kusaba wamponya ebibi neme kubiyingiramu kusaba wamponya ebisobyo neme kubiyingiramu. والمغرم المغرم kitegeeza huwa alghurmu wa huwa ad-dainu kitegeeza ebbanja ti ai Allah nkusaba wamponye amabanja oba nkusaba mponye ebbanja wala hawla wala quwwata illa billah. bigambo bikulu nnyo tubanja era tubanjibwa ebbanga lyonna. so kitibwa Allah subhanahu wa ta'ala atusobozesa okuzzaayo amabanja g'abantu ge twabayolako essenza abantu ze twabajjako ebintu by'abantu bye twabajjako nga batubanja nkiwa fenna batubanja wooli bakubanja oba muno yakuwola ssente oba yakuwa yakuteresa byeyakuteresa oba wabitwala butwazi kati abikubanja obanjwa. tugereka mu Luganda wa barakallahu fikum jazakumullahu khairan. tusaba Allah tabaraka wa ta'ala tuzzeeyo amabanja g'abantu. kati beera musaale nnyo edduwa eno ekuyambe ogikozese ebbanga lyonna okusaba Allah subhanahu wa ta'ala akuwonya amabanja. اللهم إني أعوذ بك من المأثم والمغرم أي الله عز وجل نكسبون بني بيبي كسبون بني أمازان نمجا كورا نمجا ينجرمو والمغرم أم بني نام بانجا
era hadisi eyo oba bigambo ebyo biri mu hadisi ya Aisha radhiyallahu anha eri mu sahih al-Bukhari era eri mu sahih Muslim biidhnillah tabaraka taala. Hadisi eyo eri mu bigambo ebyo eri mu sahih al-Bukhari ne sahih Muslim biidhnillah tabaraka taala. Era mu hadisi eyo mwennyini mbaka sallallahu alaihi wasallam mu hadisi eyo omusajja yamugamba nti ma akthara ma tasta'idhu min al-maghrami ya Rasulullah. Ombaka sallallahu alaihi wasallam abalo kugera bigambo ebyo sahaba omu namugamba nti ma akthara ma tasta'idhu min al-maghrami ya Rasulullah, ngoyitiriza nnyo owange ombaka w'ekitiibwa sallallahu alaihi wasallam okusaba Allah azza wa jalla okwekingiriza ne Allah kuwonya amabanja. Ekigambo ekyo ng'okiyitiriza nnyo lwaki? Ombaka sallallahu alaihi wasallam n'agamba nti inna ar-rajula munnange mazima ddala omuntu idha gharima bw'abanga alina ebbanja haddasa fakadhaba, anyumya atandika okwogera ebyobulimba, wa wa'ada fa akhlafa, n'alaganyisa n'ayawukana ku ndagaano. Olaba ombaka sallallahu alaihi wasallam engeri gy'atunnyonnyola ensonga ezo nti omuntu kasabera nga bamubanja. Gwe musajja amugamba nti ombaka alayhi salatu wassalam nga kwegamba oyitiriza nnyo okubeera nga wekkingiriza ne Allah tabaraka wataala odda eri Allah azza wa jalla okuwonya ebbanja. Tegereka lwaki owange ombaka mugamba nti inna rajula mazima omuntu idha gharima bw'abanga alina ebbanja, bw'abanga bamubanja ng'alina ebbanja haddasa atandika okwogera n'anyumya fakadhaba n'alimba. Tegereka n'alimba atandika okulimba, wala hawla wala quwwata illa billah, wa wa'ada n'alaganyisa fa akhlafa ate n'ayawukana ku ndagaano. So Allah w'ekitiibwa tabaraka wa ta'ala tutaasa embeera ezo, wala hawla wala quwwata illa billah. So Allah tutaasa tabaraka wa ta'ala. Otegedde omusajja ono so w'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala tutaasa amabanja. Ensonga ezo muzibu bulungi nnyo ndowooza. Omuntu oluusi bwe bamubanja atandika okulimba, olidde balizo mukubira essimu, amubajalizo mukubira essimu, n'akwata essimu nga talina kyakola, alina okwogera n'omusajja naki, n'atandika okulimba nga bw'ataliiwo, n'atandika okulimba nga ssente bw'ajja okuzireeta naye nga tagenda kuzireeta era talina mutima guzira era talina zifuna. Kati omuntu nga bamubanja atandika okulimba era atandika okwawukana ku ndagaano, ati munnaye nja kuzireeta se tusisinkane wano ogenda kutuukawo nga taliiwo, ogenda kutuuka lwaki ayagala kugamba kukuteeka mu position erega nti ajja kusasula naye nga ate tagenda kusasula. Kati omuntu bambi nga bamubanja, ensonga ezo bbiri abeera nazo ate zonna mbi nnyo mu maaso g'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lwaki? Kubanga ziri mu bitendo by'abannanfuusi. Tegereka ziri mu bitendo by'abannanfuusi. Mujjukire ombaka kyagamba sallallahu alaihi wasallam, nagamba nti ayatul munafiqi thalath, obubonero bw'omunafusi buli busatu. Wano mbaka yatuwulirako busatu naye nga obubonero bw'omunafusi buyitirivu mu Qur'an ekitiibwa ne mu sunna z'omubaka sallallahu alaihi wasallam endala ezitali hadithi eno. Kati ombaka agamba nti ayatul munafiqi thalath, obubonero bw'omunafusi buli busatu. Idha haddatha kadhaba, bw'abanyumya alimba, bw'abayogera alimba. Wa idha wa'ada akhlafa, bw'aterese bw'alaganyisa, bw'akola endagaano ajawukanako. Wa idha tumina khana, ate bw'ateresebwa bwe yeesigibwa akumpanya. Kati ombaka sallallahu alaihi wasallam yensonga lwaki ebbanga lyonna yalinga yeekingiriza ne Allah tabaraka wa ta'ala amuwonye amabanja, amuwonye ebbanja. Lwaki? Olwokubanga omuntu gwebanja ombaka yakitunnyonnyodde agamba nti idha gharima, inna ar-rajula idha gharima, mazima omusajja bw'abanga abanjibwa, bw'afuna amubanja, bw'aba n'amabanja haddatha fakadhaba, anyumya ayogera alimba. Wa wa'ada fa akhlaf, n'alaganyisa anayawukana ku ndagaano. Ensonga eyo abooluganda b'ekitiibwa tusobola ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala abeere nga atutaasa tuzzeeyo amabanja g'abantu, ate Allah twanguyize subhanahu wa ta'ala tubeere nga tusasula amabanja g'abantu biidhnillahi tabaraka wa ta'ala. Naye nga munnange ebbanja ag'abantu soba Allah tabaraka wa ta'ala tusasula tuzzeeyo amabanja tufu kigenda kubeera kibi nnyo yawmal qiyama kunaku lw'okusinkana Allah subhanahu wa ta'ala. Wala hawla wala quwwata illa billah.
omuntu gw'obanja nga tayagala kusasula ng'ataalina oyo abeera mu lyazaamaanyi. Kumbaka yagamba sallallahu alaihi wasallam nti matalu alghaniyi, omuntu yenna eyeebuzaabuza okusasula nga tayagala kusasula naye ng'ataalina dhulmun buba bulyazaamaanyi. Wala hawla wala quwwata illa billah. Era omuntu agenda kujja yawma alqiyama kubanga ensonga zigenda kubeera wala. So Allah azza wa jalla tuzzeeyo ebintu by'abantu nga tetunnaba kutuuka mu maaso ge, olw'ensonga ti mu maaso ga Allah azza wa jalla sente sizo zigenda okukola, oba bino ebintu so bigenda okukola biwajja ku bantu. Emali yabwe si egenda okukola akaseera ako, emirimu gye gigenda okukola wakaseera ako, eswala, zaka, kusoma Qur'ani, kola da'wa, ate nga Allah yagikkiriza tabaraka wa ta'ala, gyogenda okuddiza abantu abalinga bakubanja. Tusaba Allah tabaraka wa ta'ala abatubanja tubaddize sente zaabwe, tubaddize batubanja ebbanga tubalanga tusasula. Suba Allah tusobozese tabaraka wa ta'ala. Wala hawla wala quwwata illa billah. Mbaka yagamba sallallahu alaihi wasallam nga lumu yagamba sahaba lumu nti atadiruna manil muflisu, abafe mumanyi omwavulu nkupe aweddemu. Basobola kugamba nti naam tumumanyi ye muntu yenna nga la mataa lahu wala dirham, oba la dirham lahu wala mataa, talina wadde dirhamu waddemu wadde ekyokweyagala nakyo kyonna takirina. Baka nabagamba nti la si oyo, nabagamba nti almuflisu omuntu omwavulu nkupa aweddemu man yati yawma alqiyama, ye yagenda kujja ku nkomerero nga mugagga wa mirimu. Kumbaka yagamba nti agenda kujja kuna bisalatin wa zakatin wa sawmin wa hajjin, agenda kujja nebirala, agenda kujja nga mugagga wa swala, mugagga wa kusiiba, mugagga wa zaka, mugagga wa hijja, mugagga wa kusoma Qur'an, mugagga wa kuwaayo mu kubulya Allah subhanahu wa ta'ala, mugagga wa buli kimu emirimu gyonna ng'agirina mugagga. Saba Allah tuwa mugagga bwe mu yawm al-qiyamah ate nga tebajja gye tujjako. Naye agenda kujja bw'atyo ombaka gamba nti waqad shatama hadha wa daraba hadha wa akala mala hadha wa qadhafa hadha wa qatala hadha ila akhiri ma qalahu sallallahu alaihi wasallam. Ombaka nanjonyola ebintu awo ebyali ebyulako ddala ng'alaga nti omuntu ono azze n'emirimu egyo yali azamanya gundi, nalya mali ya gundi, natta gundi, nakola bwati, navuma gundi, nattisa gundi, wa hakadha ebintu byonna. Kati ombaka yagamba sallallahu alaihi wasallam nti bagenda kuddira ebirungi bye batandika okubiwa abantu abamubanja. Omuntu gwe wakuba batandika omuwa esswala. Esswala bwe zirijja mu kukuba kw'omukuba ng'oyagenda, baleete gwe wavuma naye bamuwa esswala. Bwe zirijja mu kuvuma kw'omuvuma ng'agenda, baleete gwe watta, baleete gwe watemerera, baleete gwe walira emaali ye, gwe waleete gwe wali azaamaanya, baleete gwe wasibisa, gwe wabonyaabonya, gwe wayogerera, gwe wanyoomoola, wahakadha. Bonna bagende nga basose. Kati emirimu gino bwe giriggwawo nga bakyabanja, ombaka gamba nti bagenda kuddira amazambi gaabwe bagakuteekeko bakusonseke mu muliro. Wala hawla wala quwwata illa billah. Allah tutasire tabaraka wa ta'ala, Allah tutase embeera zigenda kuba nzibunya buluganda ebitiibwa, kubanga engeri gye wetikka obwenzi bw'omusajja gy'otaali, engeri gye wetikka obulimba bw'omukazi gy'otaali, obwenzi bw'omukyala gy'otaali, olwokuba tibamuli azaamanja baddidde ebibibye babikuteekeko. Lwaki? Ebirungi biweddewo, kati baddira ebibi babikuteekako. Wala hawla wala quwwata illa billah. So Allah tabaraka wa ta'ala tusase embeera ezo zeetaaga okumalibwa. Kyova omulala kumbaka kyeyagamba nti omuntu yenna ayina ebbanja ly'omuntu, ayina omuntu kyamubanja akizzeeyo kati ebintu abirongooseze wano nga tetunnaba kutuuka ku kiyama. Olw'ensonga kiyama teri ssente, teri bintu ebyo biwatwala, mirimu gyogenda okuwaayo mu maaso g'ekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala. Kati tusaba Allah w'ekitiibwa tabaraka wa ta'ala atuwonye amabanja ate atuwonye n'amazambi okugagwamu tabaraka wa ta'ala. Ye mbaka sallallahu alaihi wasallam ebbanga lyonna yalinga yeekingiriza ne Allah tabaraka wa ta'ala ngadde eri Allah subhanahu wa ta'ala amukingirize obutagwa mu mazambi, obutagwa mu byonoono, wadde era obutagwa naki mu kubeera nga abanjibwa alayhi salatu wassalam. Sahaba kyamba bamugamba nti owange omubaka sallallahu alaihi wasallam nga nkulaba nnyo ebbanga lyonna ng'osaba Allah tabaraka wa ta'ala weekingiriza ne Allah tabaraka wa ta'ala akuwonye ebbanja kiki. Namugamba nti inna rajula, mazima omusajja, mazima omuntu, idha gharima bw'afuna ebbanja, bwe bamubanja haddatha, atandika okunyumya, atandika okwogera, fakadhaba, n'alimba, wa wa'ada, era alagaanyisa, fa akhlafa, n'ayawukana ku ndagaano. Wala hawla wala quwwata illa billah.
ate munange sente njazireta wekijja ngenda kujjayo ngenda kukubira essimu tusinkane wano byonna buli lwalaganyisa alimba bulimbi buli lwalaganisa ayawukana ku ndagaano ate munange enkya ngenda kukuwa sente enkya nfuna sente naye nga talina bwagenda kuzijalaga naye akimanyi naye nga akulimba agamba nti enkya agenda kufuna sente wekijja agenda kufuna sente waliwo amusuubiza sente waliwo sente zalinda waliwo sente ziyateeze wahakadha naye nga alimba era nga naye akimanyi nti alimba tegedde kati omuntu bwomubanja embeera ezo azifuna so wekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala atutaase atuwa obulungi bungi atatusobose okubeera nga tuzzayo amabanja g'abantu wala hawla wala quwwata illa billah duwayo beera nga ogikwata biidhinillahi tabaraka wa ta'ala egamba nti Allahumma inni a'udhu bika min al-ba'thami wal-maghrami Allahumma inni a'udhu bika min al-ma'thami wal-maghrami ay Allah azza wa jalla mazima nze ddala nkusaba era neekingiriza gy'oli neewuguma gy'oli omponye obutagwa mu mazambi omponye obutakola mazambi omponye nemekkola mazambi ay Allah kusaba omponye amazambi gambeere wala nemeggakola wal-maghrami ate nkusaba omponye ebbanja kusaba omponye amabanja gendina nsobose okubeera nga ngasasula mponya nemekugwa mu mabanja nemegwa mu mabanja otegedde omubaka salasala tumulidde engeri yannyonnyolamu ensonga ezo sahaba nga amubuuza tibakyayitiriza nnyo okubeera nga asaba Allah amuwonya amabanja olw'okubeera nti omuntu wabeera n'ebbanja alimba atayawukana ku ndagaano wala hawla wala quwwata illa billah edoyo mugisome insha Allah tabaraka wa ta'ala tulaba ebiddako oluvannyuma lwa darusa eno negenda okuddako insha Allah subhanahu wa ta'ala mu tujja okutandikira insha Allah subhanahu wa ta'ala wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam tulinze mulete ensoma zammwe insha Allah subhanahu wa ta'ala.